Abakwatiddwa ku nkoona yabadde maneja ow'okuntikko Joseph Zabasajja Nkonwa ng'alangiddwa okukyusakyusa emigabo gy'abammemba n'agiza mannya g'abafamire ye ate y'omu ku baakitandika Jojo William Mayanja Mukasa n'abonerezebwa okujingira ebiwandiiko ebyonoona Sacco eno. Yasimba omusango lwa kutasaako sigincya. Kyannaku nnyo. Wadde Mayanja n'Enkonwa tebeetabye mu ttabamiruka. Naye tekirobedde bannakibiina kubateesaako n'okuboogerera amafuukuule mwe babayitidde emisota egitagwanidde kwesembereza ne bakkanya baviire mu kibiina. Mayanja si ye muntu gw'obeera naye n'otoola okumalako naye. Abatono baabatubamba tuveemu nekyawandikibakiga nti erisomero likuleetera ekika bulijjo emu sikazini mulirabe. Naye Mayanja musota si ye muntu gw'otambula naye. Tabamiruka bamukomekkereza n'okulonda abakulembeze abajja ng'akubiriziddwa Hajjat Shamim Munnandawula ng'abavunaanyizibwa bakubiddwa akakaluluko okuwanika emikono. Obwa ssentebe bukwasiddwa Methodius Kasujja ng'amyukiddwa Immaculate Christine Bola ate obuwanika ne buweebwalwanga Kasiba ng'omuwandiisi ye Paulo Luberenga nga Julius Kalemeera ye General Manager omujja addidde Nkonwa mu bigere. Omugenyi omukulu abadde Kaminsona w'ekibiina ky'obwegassi mu ggwanga Joseph William Kitandwe abalambise mu nkola ennungamo mwe balina okutambuliza ebibiina by'obwegassi okusobola okugenda mu maaso. Buli kye tukola kirina okutambulira mu bibiina by'obwegassi okusimalawo enkaayana yonna. Senna buli abaagala ayina yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV1.